Weewaawo, akati omukyalo ono wa mbogo. Omukyalo ono agambye nti yaloose ali waka. Ewaka waabaddewo kkapa. Akati ogambye nti kkapa eyo n'ebuuka n'ekuluma mu kibatu ky'engalo. Bwe yakulumye mu kibatu ky'engalo, nzuza n'oyagala okugikuba. Kati naye ogambye nti wabaddewo awo n'omwana. Omwana eyo nga mulwadde, mutwe gumuluma nnyo biki, n'agenda neyeebaka. Wagenze ogenda omukwatako ng'ayokya nnyo n'oleeta ekiwero omuyiseeko ekiwero ky'amazzi. Wagenze okusanga nga naye kkapa emurumye era mu ngalo. Akati n'onyiiga nnyo n'ogamba naye kkapa eno yeefudde ki? Ogambye nti kkapa n'otandika okugikuba n'ogigoba ogikuba ebiki n'ogamba kkapa eno njagitta. Akati ogambye nti we wajjidde. Kkapa n'otandika okugikuba. Akati ogambye nti we wajjidde mukulu wo. Akati mukulu wo yabadde ava ku ssomero. Ogambye nti mukulu wo bulijjo alina enviiri nkulu naye ku luno yazze okuva ndowooza oba mu ddwaliro oba ku ssomero kyonna kye kiri kyonna kye kimu kati ng'enviiri ze azitoddeko nga azisazeeko. Akati n'otandika omukwatakwata mutwe ng'omulondalondamu eddagala. Akati ng'omulondalondamu eddagala. Akati ogambye nti bwe wamaze ekyo n'oggyayo ka sanitizer. Sanitizer oyo omuteeke kkapa we yabadde erumye naye nga weewera ng'oga kkapa eno nino gitta. Akati sanitizer ng'omuteeka mu ngalo. Kati sisita wo Nannyanzi we yajjidde. Nannyanzi n'akugamba nti oggyeyo sanitizer wa taata ajja kuyomba. Mu kirooto omuwadde olabika nti taata wo yabaddewo naye ate nga gwe mbuliwo tomulaba naye ng'alabika yabaddewo kumpi awo. Taata wo ogambye nti mbuliwo yafa naye awo wadde olaba nga alabika yabaddewo. Akati kyemwavudde mugamba nti taata kasita ye yaleeta kkapa eno nze nino gitta ate ne sanitizer ye yamuleeta. Akati n'osigala nga weewera okukuba kkapa eyo. Kati wagenze okulaba kkapa eyo ng'ate eriko ne ginne waayo. Kati n'olyoka ogigamba nti kkapa gwe wadde olina ebbaawo nina okukuba n'enkutta. Kati mwadde mukyali awo nga babakubira essimu ey'okubika nga bababikidde naye omuntu gwe bababikidde temwamutegedde. Kati mukubabikira omuntu oyo naawe n'okwata essimu okubira Saalongo. Kati Saalongo n'akugamba ogenze okukuba nga nange mmaze okumanya nti tufiiriddwa. Kati ogambye kirooto ekyo tukitegedde. Akati nnyabo ow'embogo Naalongo, ekirooto kyo kino kkapa mayanja. Kkapa okuluma mu ngalo kituntundu eky'omulongo okubeera ng'akuyigganya. Kkapa okuluma mu ngalo oba mu kituntundu ky'ekibatu ky'engalo kwe kujjako ebibyo. Engalo z'enkozi ze zifuna ze ziyingiza ze zifulumya. Engalo ze zivaako omuntu okufuna sente z'anaayingiza ne z'anaafulumya. Okuluma mu kibatu ky'engalo mayanja akubanja. Tewandirinze Balongo kukuggyako bibyo. Buli lw'olwoota omulongo nga ali mu kibatu ky'engalo mw'azannyira ng'ate olaba akikolamu eky'obulabe. Ebiseera ebisinga obungi maaso obeera ogenda kufuna obuzibu mu byenfuna oba mu ebyo ebirungi by'obadde olina okwasaako engalo. Okitegedde? Akati weegendereze omulongo mayanja akuwalana era akuyigganya. Era omulongo mayanja ali mu kituntundu mw'ofunira ebirungi mw'azannyira oba mw'akuyigganyiza. Akati omulongo mayanja akubanja omugabula. Omulongo mayanja mugabula amata, mugabula amagi. Kkapa tugirabiramu omulongo mayanja ate ne tugirabiramu ekisolo ekiyitibwa engo. Kati engo erya nnyama ya nsikya. Ddira ofune amagi n'amata matuge mwanyana n'ennyama. Ennyama nga afu bakuota. Genda ku ttale wali akasaka, teekawo ekibya ky'amata, teekawo amajaana, teekawo amatuge mwanyana ng'oganjuluzza. Waggulu kasaka ku buti teekayo akafi k'ennyama. Ogambe nti omulongo mayanja nkugabudde nsaba obwanjulukufu mu nsonga zange ne mu bibatu byange eby'engalo nsaba engalo enkozi nsaba okukola nga nfuna. Nsaba mukama wange onteerewo ekisa onzirize ebyo by'obadde onzigyako mu ngalo zange. Nsaba engalo enkozi nsaba onzirize emikono emifunyi oba emikozi. Akati Abalongo lwe babeera nga beeyigganya
kubanga ogambye nti wabaddewo omwana omwana mulongo wabaddewo omwana ng'omutwe gumuluma nnyo n'agenda mu buliri yeebake onoogenda omuteeka ekiweero ogenza okusanga naye kkapa emulumye kitegeeza nti omulongo mayanja buli kintu kyonna nekiwandibadde olowoozaako akyonoona ate era si kirungi balongo kweyigganya kati omulongo oyo mugabule akakkanye obusungu okitegedde wabula lubaale tomwesamba bwesambi oba ensonga tozeesamba bwesambi okuzeesamba obwesambi kyekintu kye bagamba omuntu nti oliko kino ye n'akirwanyisa singa omuntu bamugamba nti lubaale akuluma ye mutima gwe mubigambo n'agamba nti byebyalubaale birwawe byalubaale ate nziremu byalubaale biki ke katuntunu mubadde ogambina nti nina ogitta nina ogikuba nina ogiyigga nina nange ogituusaako kyentuusizzaako okitegedde zenkanankana n'ebisikite zaaka bw'otegeera nti kino kinnuma lwana weezuula okimanye otuukirize bye kyagala so togamba nti sijja bikola sijja kukola ki ke katundu ako kwogambiddemu nti nogikuba nogitta nogiyigga noginoonya okitegedde kati otegedde mulongo mayanja akubanja ate omulongo mayanja waba akubanja n'akatuntundu k'obaddemu n'akalembereza ke kaabalongo abalala nako akatabaala okitegedde kati mukulu we abadde ava mu ddwaliro ng'olaba nti bamusazeeko enviiri notandika omulondalondamu eddagala ogwo muzimu oyo jjajjaawo akugamba ki oluvannyuma lw'okubeera nti olinako omukolo gw'okoze gwonna olitikkulwako enviiri zo ne zisalwako kitundu ky'okutikkula enviiri kyekitundu ky'okuggyako ekitundu ekikadde n'omeruka oba n'otojjeza obuviiri obuto enviiri ly'ekkubo lya lubaale era lubaale w'abaana kko owulira ng'enviiri zikuva ku mutwe oba embeera yonna oyinza okubeera waka n'owulira ng'enviiri zikuva ku mutwe ng'omanya nti waliwo omwoyo oguliwo oyinza okuba otambula mu kkubo n'owulira enviiri nga zikuva ku mutwe omanya nti mabbali awo waliwo ekintu ekikyamu oba ekintu ekitali kya bulijjo oba musezi oba kisolo oba mbu oba waliwo akwekekeredde okukola ekikyamu owulira enviiri nga zikuvudde ku mutwe enviiri zeeziranga ekyo enviiri ly'ekkubo ly'emyoyo enviiri kwe kukkira lubaale enviiri enkadde kyekitundu ekikadde ekikubaddeko bw'olikola omukolo gwo bajja kukusalako enviiri kutojjereko obuviiri obupya kwe kuva mu ddiba ekkadde n'odda mu ddiba eppya okitegedde kakati sanitizer gw'obadde okutte okuteeka ku kiwundu sisitawo nanyanzi najja nakugamba nti sanitizer yo wa taata n'omugamba nti kasita ne kkapa ennumye ye yagireeta taata woyo yafa kati taata woyo yafa tebakulaga ono taata waakuzaala bakulaga taata kabaka bulamu taata yaavaako ebyo taata ye kanaaluzaala ye yaleeta sanitizer ye yaleeta eddagala erivumula ate ye yaleeta ne kkapa evaako obulabe taata kabaka bulamu ye mpenduzi w'enduzi yakuwendulira abalongo bano bakuyigganye bakoleko ebyobulabe bakuggyeko ebyobyo okitegedde taata ye muvumuzi ate taata yaavaako obuzibu ye yaleeta ekyobulabe ate ye yaleeta n'eddagala erikivumula okitegedde kati ono nannyanzi wagidde n'agamba nti sanitizer wa taata ko ggwe n'omugamba nti mbadde ye yaleeta ne kkapa eno ennumye okitegedde kati bwabanga taata ye yaleeta byombi omuvumulo n'obulabe nga byonna yabireeta kiki ky'otegeera mu mbeera eyo genda omanye taata genda ozuule taata genda otuukirize bya taata bikka kabaka omanye byakugamba okitegedde bw'onoomubikka adde mu katundu k'amayanja ayanjuluze ebibyo oba ateeka ebibyo ku mwanjo oba akole ennyanjula y'ebibyo okitegedde kakati awo bw'ovuddewo ogenza okulaba nga kkapa erina ginnaayo kkapa n'ogiwooni nga n'ogiga nti wadde oli n'ebbaawo naye nina okubatta nina obbakubba nembakubba nembatta kakati kyekituntundu ekyo kikulaga nti abalongo osobola okuba gw'omanyi nti ono omulongo omu yammanja naye ng'ate aliko ne munne okitegedde kale n'okola omukolo ogwo gw'okumanya taata ogw'okugabula mayanja n'okumubikka n'okumanya taata n'okumubikka era ke katuntundu akasembyeyo nga bakubikidde okubikira ye taata ono gw'ogambye yafa eyaleeta kkapa ewaka era n'aleeta ne sanitizer gw'oteeka ku biwundu kati ye taata yaavaako akatundu kano akasembyeyo nti ne batubikira ne gwe batubikidde simutegedde
omufu yenna oba olaba taata, kitegedde kabaka aliko ebimugenderako. Kabaka omubikke, obikke bamaamu, obikke kizze, obikke abalongo, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Okitegedde era ke katundu k'osembyeyo ng'okubira Ssaalongo, era Ssaalongo y'omu ye taata ono era ye kabaka. Kuba kabaka yayatula Ssengalamidde kye kitundu ky'obufu, yayatula taata, yayatula Ssaalongo, yayatula Ssaabalongo, yayatula baffe. Kitegedde kale nno bikka kabaka, manya mayanja, mubikke, mugabule, manya ebikwatagana ku kabaka. Tambulako weezuule, weenoonye. Ekirooto kyo katusuubire nti okitegedde bulungi. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.